Otutukidde mu maka ga taata wa Maria Nagirinya agasangibwa Ensambya, ng'enganda n'emikwano batandise okukungaana okumanya bwe gwabadde. Maria agambibwa okuba nga yawambiddwa abantu abatannategeerekeka bwe yabadde ayingira ewaka wa Pangisa, Erungujja Busega Community Zone. Ono Maria bwe yabadde addayo eka, yakubidde mutowa we essimu. Kati bamukubira essimu n'amugamba nzigulirawo ntuuse. Kati mutowa we avaayo mu kisenge okujja okumugulirawo. Abaana ati otuuka ku geeti, kyava awulira nga awulira bakuba emmotoka. Nagamba kiki? Sikulwa nga babba Maria. Nadduka mangu najja nagulawo. Agenze okugulawo nga bali ku Maria bamusindika munaka mu back street. Kakati n'atandika okukuba enduulu. Yakubye enduulu bano ne baggalawo ne bavuga emmotoka ne bamugenda. Mukazi wattu n'agezaako n'okugoba emmotoka naye nga teri ajja kukyeki. Taata w'amawulire olwamutuuseeko yaddukiddewo okulaba ogubadde. Ono agamba ekiro kyonna baakimazeeko batalaga poliisi ez'enjawulo wabula nga tebaafunye kuyambibwa. Ne tugamba ka tugende tulabe ne Nateete kuba Nateete baatugamba yeyina ekitebe kya CCTV aka cameras. Kakati ne tugendayo twatuuseyo nga ofiisa ali ku duty ye ali ku birala nnyo ali mutulo. Kati okugenda okumuzuukusa nga alabika nga bitumugamba alabika nga atabitwala ng'ebikulu. Naye Katonda yabatugambye atya? Naatugamba nti kati mmwe bino mujja bitwala wa polisi ye Katwe yejo bikolako ebalage nenaka CCTV zebalina zezikola mu kitundu ng'ebyo. Kati tuvuga nti tugende Katwe. Tugenda okutuuka e Katwe nga abasajja batugamba nti katulabe na television nga bagenda munaka nga bakebera wabazeyo akabanga naye bakomyewo ne batugamba ti emmotoka gye mutugambye tugirabyeko nga yayise kinnawattaka nekwata eryolekera Kireka naye ekyomutawaana nti kamera ezaffe ate tezikwata kusukka Kireka alikisingako mugire mugende oli Kampala bali ekwata ate zisingako awo ejja kubeera ng'erondoola tulabe oba ekina ekyavuddemu. Maria abadde akola n'ekitongole kya Community Integrated Development Initiative ekisangibwa okumpi ne Muyenga Tank Hill Road. Eno bwe tutuuseeyo tusanze batimbye n'ebipande ku geeti ebiranga omuntu waabwe. Era n'eggulo twabadde naye wano nga tuli mu training y'abastaafu bonna. Training yawedde essaawa nga 8 era awo twakomye okulaba Maria n'agenda. Waliwo n'egimu ku mikwano gye egitaddeyo ebirango eby'enjawulo ku mikutu gimugattabantu oba social media. Maria alina emyaka 28 egy'obukulu. Mu butuufu nze sinza kugamba kubanga nabadde ndowooza ti oyo bali bagamubba ku mmotoka. Naye ati bwe ntunulamu ennyo nti batobodde n'okumukwata ate bamuzza mu ntebe ey'emabega. Nekintabulira ddala. Ku geeti eno Maria Nagirinya we yatwaliddwa abantu abataategeerekese wakati w'essaawa 5:06 mu kiro ekikeesezza olwaleero. Amaka gano wabadde apangisa gasangibwa Lungujja Busega ku community era ng'ekitundu kisirifu so nga n'amayumba agasinga galiraanyewo gali mu bisaakaate nga ne kamera enkesi oboolyawo eyandibadde baakokyeraba nayo yeesuuliridde akabanga okuva wano. Hajjat Fatuma nannyini mayumba Maria Nagirinya kw'abadde apangisa atayagadde kulaga bwenyi bwe olwakyayise enzikiriza ye wadde nga talina buzibu kwogera. Okubula kw'omupangisa we kwamusanze yeeteekerateekera kugenda kugalangatanya Kiwanga mu ngalo. Obwe twafulumye nekubira owa defense muliraano awo owa defense kwe kubira abapoliisi ne bajja wano awo ne tugenda nabo okukola statement awo ne taata w'omuwala we yajjire n'atusangawo tukomawo wano ne bagenda n'abawala ababeera n'oyo gwe batutte. Poliisi egamba etandise okunoonyereza kwayo. Tumaze okujja statement ku family members ne emikwano gya Maria enejja tuyambako okutulaba engeri gye tuyinza okutambula muno okunoonyereza kwaffe. Maria Nagirinya yayanjula bba ategeerekeseeko eryagatenya omwaka oguwedde ng'ono ali ku mirimu mu mawanga ga Buwalabu. John Cliff Wamala, NTV Akawungeezi.